Abuka! Ninja motoka. Abuka! Aba boda boda bakoze omuyigo ku muvubuka ategere kiseke lya sekate olw'okusima omusuubuzi w'ebyennyanja Andrew Kiwanuka Jambia ku mutwe amubbeko pikipiki enamba UDT 7W Bajaj Boxer. Kiwanuka totodde ebyamutuuseeko n'agamba nti ng'omuvubuka ono nga tannamuzzaako Jambia yaakubiri yakozesezza obuvumu n'asimbula pikipiki walazima okutuusa bwe yatuusa awali abantu. Yamukubye. Yamutemye Jambia. Emirimu gye gifudde. Nenyine raji aliyera nyina nakati ali mukwebuzo mwana wawe yalaze nga mazokole kolobero neta la kitaka tata wacha chizala we bugomola ne mama wacha vera kalangala kati kyade kiwanga ali lese naku zino je kibadde kya janga kiberawo nyina wacho agama nti bano yabategeze ebimguddeko n'abakubira n'akafaananyi k'omuvubuka ono ne bamuyamba okumuddusa mu ddwaliro gye bamutungidde wuzi n'atwala ensonga ku poliisi eruka ya Omuyigo gw'omuvubuka gwanyinyitidde ne bamufumbiikiriza mu lwera ng'ayolekera olw'e Kampala ne bamukazaakazeera n'abazannyira ku bwongo bwe yeefiisizza okutuusa bwe bamusibye emiguwa ne bamusuula mu mugga. Wabula omusasi wa Bukedde TV olwatunuza kamera ku gwabadde guyitibwa omulambo omuvubuka nga mulamuka tebule. Aba police bamusudde mu lusawo ne bamuzza ku luguudo bamusumuliridde akandooya ne balyoka bamutwala mu ddwaire bulakati. Bakira buli muntu alaba omuvubuka ono nga yeesooza n'okwewuunya obutono bwe ne gye yajja obuvumu obwetaba mu bubbi obw'ekitemu. Abantu beruka yabakitegeeza lunyenga bakoye ababbi ababuzizaako emirembe nga beeswanta kubatta nga bagamba nti poliisi ebaginya. Sena buli abaagala ayina yakusakidde gwino okulwa Bukedde TV.